Kagugube agamba Nagawa bwe biba nga tasobola kweyamba ku nsonga ezo obusongasonga obutonotono munnange it's high time ave ku by'okola atuule waka amanye nti munnange byonna alina okubyetuusaako eri mukyala we alina okuba nga abimutuusaako. Naye Nagawa agamba mbu ye tava ku bbala Kagugube ne walemerako atya. Nga tuzze mu reality mu bulamu buno obw'ennaku zino oba bwe tutambuliramu ennaku zino buli omu agamba nti omulembe gwa kukola ne tuba nga tuyambagana era n'abaami banoonya bakyala bakola. Bwe baba nga Kagugube baatuula n'omukyala ono Nagawa ne bateesa nti agende akole basobole okuba nga beeyambayambako ddala kyekyalemesezza Nagawa okuba nga asasula ez'enviiri. Nja kugamba nti Kagugube mukyamu obutakuliyakitinga ng'omusajja nti okusasula essente z'enviiri kubanga buvunaanyizibwa bwe nga omusajja mu maka. Naye ate on the other hand wabanga ddala Nagawa akola obwo obusongasonga obutonotono yandibadde nga abwemalira ng'okusiba nviiri okukola enjala ebyo n'aba nga abyemalira ate ne mu Kagugube n'aba nga ayina byakwasaganya ebirala. Nze nja kugamba nti Kagugube sijja munenya nnyo okugamba Nagawa aleme okukola olw'ensonga nti bw'aba nga tasobola kwetuusaako wadde za nviiri nga tasobola kuzeekolerako ng'era alina kuzijja mu Kagugube then aba akolerawa. Transport gwagamba nti era nti tamumusaba kituufu tamumusaba naye ate transport oyo bw'aba bamuwa ku mulimu. Kati awo nenkugamba nti ensonga za Kagugube ne mwana muwala Nagawa bayinza okumaliriza nga okukola kubaawukanyiza okukola kubaleetedde embeera etasaana okukakana nga baawukanye. Kisookera ddala omwana omuwala ono Nagawa alowooza nti abasajja bamukwana ku mulimu bonna bali serious bamwagala era nga essaawa eno ayinza okumera amalala oba ebiwawaatiro eri Kagugube naye ng'ate yandibadde akwasaganya ebirala ate olina akwasaganya ebinene. Omanyi ennaku z'omufumbo byakwesika mu mukono okusobola kulaba nga tubeerawo. Bwe tuddako eri mwana mulenzi Kamoga agamba yafunye ekirooto era nga omwana omuwala Liizi alina okuba mukyala we. Ddala mu reality oba nga gwe Liizi osobola okufumbirwa Kamoga olugamba nti ye musajja gw'ogenda okutwala ng'olwedde omanyi nti yali afumbiddwako oba yali abaddeko n'omuntu omulala. Nja kugamba nti yes osobola naye okusinziira ku mbeera za Kamoga ye anaasobola okuba nga atuukiriza ebyo ebigendererwa Liizi byagambye nti kubanga ye Liizi ayina munnange ensonga ze zimufuga eri gwe wenna abazze okumugamba nti omwagala era alina principles ze z'atambulirako nti jangu okyale ewaffe tukole okwanjula awo ntwale mu bitiibwa ebitokomoka which is good. Omwana omuwala yandibaddeko value naye ab'ennaku zo tetulina value bagamba nti nkwagala n'ogenda bugenzi naye katusuubire nti Kavuma anakkiriza ekirooto kya mwana mulenzi Kamoga okutuukirira okusinziira bwe tumanyi Kamoga ayinza okutyampuka n'ava mu mbeera. Bwe tudda eri abaagalana ababiri Ntongo yeewuunyiza nnyo okuba nga Ntambi mu bakyala bonna yalowooza ye n'amuteeka ku kyapa era n'amuba nga erinnya lye eriri ku ttaka ku poloti gye yagula era nga n'amugamba amusuubiza okuba nga okuba nga amutwalayo. Naye abaffe tulowooza ensimbi si ze zikyamusizza mwana mulenzi Ntambi okusobola okwogera bino byonna oba ddala kituufu abadde nga atambuza ensonga ze mpolampola. Mmanyi ebiseera ebisinga abasajja basirikira ebintu bingi asobola okubaako n'ekintu kyali mu kugobako naye ate n'akisirikira okumala ebbanga nga talina gwagambyeko yadde era paka okutuuka okuba nga mufuluma ennyumba eno. Nze nno nja kugamba nti ensonga za Ntongo n'Entambi zo abaagala oziyingiramu baziviiremu ddala kubanga bano ababiri beetegeera okuva ku east ne west bamanyi kye baagala era bamanyi ensonga lwaki bali mu mukwano. Nti Ntongo asobola yakugamba nti ye ajjanga kudda nga akimanyi kimu omwami we gy'ali era waafunye ensimbi azigabanyizzaamu omwana omulenzi Ntambi ne baba nga buli omu asobola okufunako
anti Ntambi atandise okwenjoyinga akasente ka mwana muwala Ntongo era ng'essaawa yonna ajja kawuumirwa okusinziira ku bino byonna byamugambye. Era ebigambo Ntongo byagambiddwa Ntambi tukkiriza oba gaana bigenda kusikiriza Ntongo okumuyiira omutitimbi gw'ensimbi ng'amwamuuza bali mu kuzimba ennyumba. Naye katusube nti Ntambi ayogera bye bituufu era bye biri ku mulamwa. Ng'oggyeeko tuvuddeyo eyo ddala abasajja abamu balowooza batya? Abantu abamu balowooza nti okubeera nga ofuna essanyu olina kuba nga osinga bibyo. Okwata otya ebintu by'olina mu nnyumba n'obisinga nga just ogenze kwepikya? Ddala ezo ssente zigenda kuba nga zizaala zitya amagoba z'ogenze okutokoomoka oba okuwa ku muntu omulala? Ddala defense eno ensonga agikutte nga bw'alina okugikwata oba defense awubye n'okwata TV n'ogisingayo. Luli yawaayo endagaano n'agisingayo n'olugo tannaba kugiggyayo ate aleese TV. Naye ddala kiri nnyo ekiri omwana omuwala Teddy nti tewali muntu asobola muzinza kubanga Teddy abuuzizza defense ddala emisana gano n'amugamba kimu nti ate emisana bagaana okubaako kye beekolera. Naye nga ssente weewozekeewoze ddala abantu abamu bakusobera. Katusuubire nti ajja kusobola okununula ebintu bye era nga anaasobola okuba nga abeezaawo obulamu. Naye nga nkwagala nnyo, Omukama akunjagalire era akunkuumire obeere bulungi. Bye bye.